Yes, ku PROJOURN media atamatu ebyo byolabye byebyo mukulu tamale mirundi embeera ye yagenze netabuka ate ekiro ekikeseza olwaleero era nga ate yakamala okusonyiwa mutabani we tamale mirundi junior chadachi ate ye tamale mirundi senior pressure za mukubye naddusiddwa muddwaliro ekisubi nga biwala ttaka naye tugezaako okumusabira asobole okubanga atereera bulungi naye ekirwadde ekyo kyeyongedde omubala embirizi nga omulaba mu katambi awo embeera yeyo si nnungi so azze ayina embiranyi ne mutabani we tamale mirundi junior era tuzze tubalaba ku midiya kuno nga beweereza ebisongovu paka olunaku olw'eggulo ate omukulu Hamisi Kigundu bwe yavuddeyo naba ng'asobodde okuba nga abatabaganya nga famire olwo ne batereera bulungi nnyo so embeera ate nemala neetabuka nga siniyo ono naddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera ye si nnungi yadde n'akatono PROJOURN media.